abakyala abasalawo balemedde mu nkuba nga bakuuma omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu wakati mu nkuba na mungi w'enkuba omungi ata abaluseewo kino kye kiriwo kino kye kiri mu kitundu wano kino kye kiri mu kitundu waba okiraba enkuba ebaguse gye tutategedde ng'omukulu atandise okwogera n'esalako ekifo naye abavubuka abasinga bagamba nti bo tebava ku nsonga yaabwe era enkuba bagiremeddemu n'olw'ensonga eyo emizindaalo gigyo gisirikiddwako beyond the
ne symbole. Je pouvais me faire couper au Abraïsimou et à police. Abraïsimou et à Honorable. Il est directeur du président de l'Uganda. Amina, tamam ya, tamam bu senin. Ha, bu kadar.